nkwaniriza na tego mkwanu gafe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe atete wira byo kunyika kadde osobola kufuna notifications buli tuleta videos mpya updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo nga wano bali okulanaga na wakati wa Abayekera ba M23 na maji aga FAUDC kakati amaudire agavayo kigambibwa nti omukulu kano Ruhinda Gaby onono nga Abayekera wa FDRL iranga abadde akulira ekibinja ky'Abayekera bano aba FDRL kigambibwa nti yatiddwa bubi nnyo era yatiddwa Abayekera aba M23 ng'okulwanagana kukyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo Abayekera bano aba M23 balemeddeko era bagamba nti bo bajja kusigala nga balwana balwanira abantu baabwe n'ebintu byabwe kakati Abayekera bano aba M23 gabuliucha bawamba info ezinjawulo mu Democratic Republic of Congo kakati amawulire akavayo kigambibwa nti omu ku Abayekera bano aba FDRL ali mu kibinja kya FDRL amanyiddwa nga Kano Ruhinda kigambibwa nti yatiddwa Abayekera aba M23 mukulwanagana okugenda maaso nga Abayekera bano aba FDRL beegatta ku magye aga FAUDC ne beegatta ku wazalendo mercenaries okuva mu European Burundian Army n'ebibinja ebirala ebyenjawulo okuli Mai Mai Nyatura nga bino byonna byasaliddiro ne byegatta ku magye gano aga FAUDC okulwanyisa Abayekera aba M23 era nga bano bonna basakimu kakati amawulire agavaayo kigambibwa nti omukulu ono nga wa FDRL yatiddwa Abayekera bano aba M23 Abayekera bano aba M23 basaba Government ya President Felix Tshisekedi okuteesa nabo wabula President Felix Tshisekedi yagana n'agamba nti tajja kuteesa n'Abayekera bano. President Felix Tshisekedi yalabula Abayekera bano ba M23 n'agamba nti tebageza ne bakwata ku kibuga Goma. Olw'ensonga nti singa bakwata ku kibuga Goma kino pacha kulangirira olutalo ku gwanga erya Rwanda era ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo amajega kyalawuna amajege tulula mu buli nsonda ku saidi ya Rwanda amaji manji era bakuma ate ku saidi ya Democratic Republic of Congo enyonyenwanyi emanyiddwa nga sukoi already yatukadda era waliwo n'enyonye endale ezenjawulo ate kigambibwa nti waliwo n'amaje deployment ya manyi ku nsalo za DRC n'egwanga erya Rwanda Democratic Republic of Congo yalabula Abayekera bano ba M23 beyatuma Rwanda Defense Forces nga bali mu Democratic Republic of Congo era bo tebalabanga Abayekera wabule balabanga maje aga Rwanda agali mu Eastern Democratic Republic of Congo agagezaako okulaba nti gawamba Eastern Democratic Republic of Congo kakati amawulire agavaayo President Felix Tshisekedi yabalabula n'agamba nti tebagezaade n'olunaku n'olumu okubanga bawamba ekibuga Goma olw'ensonga nti kijja kuba kibi nnyo kakati ng'okulwanagana kuno kukyagenda maaso kigambibwa nti Abayekera ba M23 bongedde okubanga bakambuwala Abayekera bano ba M23 kigambibwa wanti bebagenze masomo kubanga batemula Kano Ruhinda Gaby onunga wa kibinja ky'Abayekera aba FDRL era nga bamanyiddwa nti benyigira mu kitabantu ekyali mu gwanga erya Rwanda mu 1994 omwafiira abantu abasoba mu kakadde kakati Abayekera banunga basinzira mu Democratic Republic of Congo bavaayo ne bewera ne bagamba nti bajja kubanga basanyawo ekibinja ky'Abayekera aba M23 n'abantu baabwe n'ebintu byabwe era tuze tulabanga abantu battibwa ate n'ente nazo nga zigenda maaso n'okubanga zittibwa amayumba agamu bagakumako omuliro ate n'abaana n'abakyala bagenda maaso n'okubanga bayisibwa bubi nnyo mu Eastern Democratic Republic of Congo ate ku saidi endala campaigns zo zikyagenda maaso era President Felix Tshisekedi Tshilombo kigambibwa nti omukulu ono ayagala ekisanja ja ekyokubiri era President Felix Tshisekedi yasuubiza bannansi n'agamba nti singa bamulonda ne bamwongera ekisanja kino ajja kubanga bazimbira ekisenge ekinene wakati w'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo ku buwanvu bwa President Paul Kagame tajja kumukkiriza kubanga alingizaako mu ggwanga erya DRC era n'agamba nti nasuubiza bannansi mu Democratic Republic of Congo n'agamba nti kyonna ekijja
bajja kubanga bala bakyagenda bakolera waliwo bingi byatakoze mu kisanja kino wabula yabasuubiza na gamba nti mu kisanja ekiddako ajja kukola ebyamaanyi era ajja kubako kyakola mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned, don't forget to subscribe. We'll be right back.